Ku Lwokubiri weekend abavubuka abagayibwa okukola eggaali ne benyigira mu kukola effujjo ku bannakampala mulina okubabbako ebyo ku lunaku Pulezidenti Museveni lwe yagenda ku kitebe kya NRM okujja empapula z'okuvuganya. Baasibibwa amaaso g'omulamuzi Doreen Aine Babazi owa kkooti ya Rodesi Makerere ne bavunaanibwa. Bano babasomera emisango 5 kwabadde n'egy'obubbi ne bajeegana era omulamuzi n'abasitinga ku limande luzira okutuusa 16 omwezi guno. Kati Bukedde TV etonodde ebyalo abavubuka bano abakola eggaali gye bavudde okulumba ekibuga. Abasinga ku bantu bavudde mu bitundu by'e Nansana n'ebitundu ebiriraanyeewo. Eby'okuyinda eggaana ku Yusufu Muyimbwa nga tumisanza ne mu kusoma katabo ka Bukedde. Omubadde w'ebifaananyi by'abavubuka bano asabye abazadde kibawe ky'okuyiga kubanga abaana abasinga tebagambwako. Osanga abaana wakati w'emyaka 12 ku myaka 2 n'obasanga badduka awaka basula mu nnyumba 5 basula mu nnyumba 8 okwata abenjagero osanga under age kwegamba eno ebeere nayo ndoza corrective responsibility. Omuzadde okusookera ddala ng'omanyi omwana ono asulawa atambulirawa awaka asulawo. Ye ssentebe w'ekyebando Richard Mwanja ategeezezza nga bwe baategerako omuwala Kengozi Jennifer nga wali omutuuze we era kyamujjuukirirako lwe yajja ku ofiisi ye ng'agamba nti abavubuka baamusobyako. Ntubuka nti ensonga ya poliisi genda olipootinge ku poliisi ekole okunoonyereza naye omuwala teyadda. Naye ensonga enkulu eri ku baana baffe baana bato babuzibwabuzibwa bannabyabufuzi. Abakulembeze abalala okuli Kansala Keith Sali ssentebe wa Nansana East Tubbi Richard Lujja defensi wa Nansana East Tubbi Ronald Bumpeji nabo benye Mdulemize ekisa ekirabikira baana abattu ne batuuka n'okukola eggaali. Otuuka okukuba omukazi n'omujjako ensawo n'omuwalula n'okulaki naye ng'ate olwaleero oyinza okuba nga omwana omukyalo oyo kusikasika maama wo abeeyita ba ghetto youth. Naye mu kuva eno ku byalo byaffe baaweereddwa omutwalo ng'omutwalo ogwo gwe gwasikiriza abaana baffe bano ogenda okukola ki kubanga tebalina bye bakola. Kati ne basikiriza abaana baffe bano okubatwala mu bikolwa ebikyamu ne tuvumbirira ebikolwa ebifaanana bwe bityo ate era tubalabula mulekerawo okuzimba eggaali ezitazimba. Zimba eggaali egenda okunoonya akalulu naye okuzimba eggaali ezigenda okubba abantu ekyo kyabulabe nnyo. Ye Stephen Kawesa ssentebe w'Ekatooka avumidde abakulembeze abapangisa abaana okwenyigira mu bikolwa ebikyamu Nti mu kifo ky'okunoonya emirimu bakole batambula mu mbeera ez'okugenda nga bakuba abantu ekyo kikyamu. Bobazadde ba Brian Kasinzi okubadde kitaawe Mathias Kasinzi ne nnyina Sisena Kakande boogedde ku kyokota omwana waabwe era batunnyodde byonna ebyaliwo nga bamutwala. Omwana babajja wano ne babatwala okugenda bandize pulezidenti wali omukyala yabatwala nali siriwo naye nali nina okubaayo naye nali nyina ngeze saidi z'eruweero luzigenda okwera ssaawa 9 nga baŋŋamba ti ate babakutte. Era yakeera ku makya ssaawa 12 n'ayoza tisaati ye ya NRM twagenda okuwulira ssaawa 8 ku Lwomukaaga nga batukubira nti bamukubye. Yalina n'essaawa ye nga nnungi bambi baagimutwalako yalina sisita we ne babakuba ne babajjako ne babatwala ku poliisi. Bategeeza nti abaana bano babagamba nti bagenda kubawa ssente ekyavamu kwe kulaba abangaliro ne basaba bayambibwe ku mwana bakyasoma. Ne tubeera awo tulowooza bagenda batta ne tugamba naye omwana nga si muyaaye omwana oyo namulonzi wedde twamuwandisa alina mu kitabo kya yero bbuuku naye ng'akyasoma. Abakikola baali mu bumenyi bw'amateeka naye owange ye taliimu. Waliwo abakola ebibi bo tebaliimu. Batuusa abo yakusakidde eggule mu Lwokubiri TV.